si wapodi wali temunziza nga kutivien kurokusatu orokusatu luwendi nga wadewa nunganchongela nga chabana wakua atagana nisato kene nti bagenda kutesa nzenenda gulawa nenga manti techisoboka FDC okukiriza okukawansi wapodi wali temasobola tulabe elena java tungaba chamuse bachamukira chibachamuka kibana kitegira kati bayambe ko tubasomesa basazeo busazi kokola bana to damo kumvuma nange sija ku tondabala nange sidi kutabala ngenda gamba abawagizi bange baleme kukuvuma na rugamba abo baleme kumvuma kakati bwe tuba tutambula nga twagala okujja ku government tutambulire wamu bwe tuba twekalakasa twekalakasize wamu bana Uganda chebetaga ke karuka bia biri mugumu nga Bobi Wine Mugisha Muntu Robert Mao Chiza Besigye bonna bendere yechi echo chuwani kya chuwani kati bana Uganda bacha musenyonyo ni mucha mukirira tebanda bakwega takwa domundi nobu era nge bela bategeza Bobi Wine agenda kunonyeza abantu be aba amagombolora abazi district abaka ba parliament abanonyeza obululu Besigye ajja kunonyeza ababe abe FDC abe CBO ku magombolora abe CBO ku district abe CBO ku parliament abanonyeza obululu olera basigale nga bekutudde muna Uganda wabadde agenda okufuniramu enkyukakyuka eri realistic ya namaddala singa Besigye agambye nti nesimbyeyo mirundi ena kuluno kanjivemu kazi kama ansiwa Bobi Wine engome geje obado mwenye kulire mbutu obado mwenye kulire ngalami mwani sewa nabaji abada ya kuduka sawa mwendo kwa ichiyo ave Mr. Chams oba besi jokuda ansiwa oba Bobi Wine kuda ansiwa besi oba Bobi Wine okugonda na aga matiba na basajia bebaina structures babadi webanga dene baina experience kanzile wansi wa besi jie Eto kasita cha ganyo kubera wu Mwani msebe ni agenda kuba kuba fulati Elanja mela kula kuma no kula angira Kuba nari ya mfuzi DP FDC People Power CP UPC Kuliko abamu Nga bako lenda ganyo mwani msebe Tagezanga na vambu yinzi Wanjisebo Tereza kamera, telegani nzee ndiyo geranze kaa. Guno mutwe gwange. Liko liko wakati. Bilaga, nti kubona kuliko kigala ruji. Mwani Museveni akuma ruji we manju. Waliwo eyagala. Mwani Museveni akuma wankarachi. Oweli yango. Waliwo eyagala. Owe manju. Tewabela wali tayo. Okutata kanya Mwani Museveni. Mukonkone temu yingira. Tewali nsonga yonna ne nsonga weli okay anyway weli eri peti teka saba ne ngara kati kati baguli sente ezili mukwesi mbao sente ezi F agenda kwesi mbao ku tiketi FDC sente za agenda okufuna okuvebwe mu bantu mu bitongole mu government ezagala Museveni agende tuzirabanga Bobi Wine ni kati target ya send. Ya kusenda mu bracket. Kati yama kasu wabata tegira mu. Wabata afu na buongona kusoma. Nga fawami tegire nyo. Beba gendo kusiri wala wafume. Nze mkukuli na mazima. Ndi status ya base ya Bobi Wine kati ne. Ye position nzenda. Era alamu somera alamu gama ni don't. Ndi tokiriza. Atokiriza. Atokiriza. Ati people power. Ye jaga sente. Okusora okutandika ekibiina ekito. Okunyweza emisingi gyakyo. Okusimba emirandira gyakyo. Tebalina bajja kikola nga tebalina sente. Position Bobi Wine gyalimu. Ensimbi zigenda kutandika okuyingira. Aba DP be position zedda. Bata nisene no zuunyirizaako. Bwe tugeza ne tudda wansi wa Besigye. Tetugenda zifuna. Tujja kulya. Tetugenda zifuna. Njagala kutegeza ne Mwami Museveni akimanyi. Ne iso ekimanyi ebitongole bibiri bya gavumenti bikimanyi nti bano bagenda kufuna ssente zetulabangako bungi tewali ayinza kudda wansi wa munne agenda yaabwe si agenda ya bannayuganda senga agenda yaabwe olukyayise ideology ng'ebaddemu okutegera okukyusakyusa okuleeta enkyukakyuka mu by'obukulembeze bannayuganda bonna baganyulwemu
bandi bade begata ano of course buli mtu agamba ti cheveta gaye change yenchuka kabulu buli mtu achogera basi achogera bobu ene achogera bipi achogera upc achogera bwe baka cheveta aga ekibagano okufuka omuntu omunda Kenya bwekola nakwenga tuli of energy Kenya achikola kunaka ubiserebya mwai byachibati okigira ekikoze ku ODM echobinga mubisera bya utu bona bachita maja bantu mama ajinze banyumiza munyumya okigira haji kamya line cheze nange line cheza okigira netwagala okulaba nga tuwanyise nkwa edundi abantu yotegeka se wabula kamya teka mwobongo nange teka mwobongo tunonye dagala ebisobola okutta enkwe kwanga zitawanya kiki enteza fizitukira bizinesi okigira tukoze omukago okulaba nga tuyiye eddagala erina tukola tutya erinatta enkwa ebisimu byaffe birimu okufa naganga obwenkwa naye tetwegase ekisimu kyekiriwe nekyange kiriwange nga maliza okuva kusaidi yo njagenda bahaji bwenange mpuliriza ebigambo byabakulu bano bombiriya people's government ne people power ensonga gyebadde badibaga nti ebizibu byebasanga mu struggle bifaanana police brutality okubanga basibiddwa emikono tebeetaaya bulungi nga baga nti bwe tuba tufaananya ebizibu katandika okulaba engeri gye tuyinza okulaba nga tukolera wamu okulwanyisa ekizibu kino ekiriwo ekyo tekimala kutandikira okubanga tufuna njagala kulaga obunanfuusi bwabwe hypocrisy of the highest level bwe tubanga omusajja atutta omusajja atukuba tiagasi omusajja tatukkiriza kuba nkuŋŋaana tatukkiriza kugenda ku maleediyo azigala atusiba ekitugaana okukola front emu anti ekizibu kyamu kyekimu lwaki mugamba mukolaganye bukolaganye lwaki temubeera eki kimu okiraba nti waliwo eki kyebatabulira bannayuganda nti omanyi bemookinga balikola bino lwa kamera naye munda buli muntu ayisa munne amaaso olugayu buli muntu alengeza munne kakatiwesimbye emirundi mingi olwatetukwewakajjatolina digre experience belengeza ekyo kyebakola ekyabaganya okwegatta kabulira akalaga nti kakungulu munda emitima gyabwe giri wala na buli from each other tebasobola kwegatta buli muntu atumira munne bwatiyahafuza ebbanga ddene alinga Museveni gyeyava era nedikiteeta babikolanga bonna ate ono abadde munywanjaye akajjatasobola kati ekyo bannayuganda bebafiriddwa bano babakoze enkolagana yaabwe bagenda kufunamu era sente zikonkona essaawa yona zijja okyegera ate nekiraka nkubuli na wano bugambye bwetu mwemisebino mwerabidde waliwo atasobola kukkiriza kukka wansi wa munne mubalo bonawulira dipya kutena bamabike bayobatabusekati besi gyebwabeera nga ye mutwe kyabafunye bamabike tebajja kifunako ajja kunoonya balukwa nabo baagala waabwe baagala waabwe basobola okugamba nti gwetutuzanyirako nawe gundi kitematema otegera ewa Museveni ne Museveni yennyini alina baagenda okuba ku sente ezo kati besigye wajja nti bagwenyi yasse wansi wa besigyezikendereza abazibikira newa Museveni zigenda kuvaayo bodde nsolo nkambwe webale nnyo webalire ddala haji ndiwo haji genda kuba eddakiika musanvu haji genda kuba eddakiika musanvu naye nga nze manyi bwenzikozesa oteese kasitonabeeranaolikasulabeeranaolikumulamutukiriziganya kuba eddakiika musanvu naye ngaoli kumulamu saga tutandike ate kakubuulire ono omusajja isi emusoni mulidawo ngayogera naye ngaemabega weriyo bidandisali bidandisali yo kyeyakola Uganda
n'indoboza z'abantu bidandisalize yateekamu obwongo bwe bidandisalize yaleeta wano obuti bikwataganira wa yagala kubuli abatuukiriza ono yaani abadde ayogera bidandisali abantu ba Uganda bali bagala okweggyako obuti bidandisali n'asala constituency mu Uganda obuti n'awangula okulonda abantu basigalanga baka abaali baka batayagala obuti obuti n'akomawowakati abaana abalaba ono ye musajja wa bidandisali abaasalaasalanga zi constituency mu Uganda wadipi n'ekaaba abantu ba Uganda ne bakaaba nga bidandi akomezaawo obuti baneetaga abantu ono musajja wa bidandisali musajja w'obuti eri ntegere gye bava baba PPP akati ekyo nkimaze njagala kwogera kwegatta mukulu Hassani Nyakabutaala ne ttiimu zammwe zonna mukoze ekinene nnyo mu kwagala abataagala kwegatta beegatte era buli we mubeera baneegatta baneegatta mufuuyirira kanu naye be mugamba tibaagala mugenda basi bamumugwa tibaagala kati kasokanga tuva mu kulonda oba emirundi gye tuzze tulonda buli mpewo zogamba abanaabwe kati ekisooka kimanyisa tebawangulanga ku gavumenti ya NRM kubanga kibakabira kati kwegatta basobole okuwangula naye tebakikolangako ne Kenya gyemugenda tisibayi beegattako nabo tebawangulanga abeegatta e Kenya tebawangulanga ku buyinza n'abawangula banaba Jubili nabo bamala kwegatta Jubili erimu patis eyanebawangulakibatnebawangulaabakenyata beegatta nebawangulaonino ze kyenjaa okutegeeza abantu ba Uganda tibino ebadde bagamba musimanyi bujjo tuwangula FDC yawangula nga teyeegasse amaanyi gonna bagasubira mu kwegatta era abantu bakaaba amaziga nga balaba tebeegasse kubanga era NRM enda bawangula n'olwekyo amaanyi gonna mwe abantu ba bulijjo ge mulaga abantu nti oba n'okwagala okwegatta bano sibye baliko basajja mubulabe babo ekisooka endowooza z'abantu abo za njawulo abagenza okwogera nitwegasse babadde balwanirira bifo byabwe nambooze ne Lukwago abadde bakaaba nga bagamba nti abasajja ba people's government my people's power baagala okutusimbako abantu erubaga baagala kasemante bamusimbeko nambozi bamulalika dda nambozi yabadde alina okufaayo okulaba nti asigaza ekifo kye ategeeze bamwani munnange tuli wamu ndekera akafo kange naye ngaomutima gwe gulowooza kirala gulowooza besi kankubulira babasajja nga Lukwago talina lunaku nalumu lwayinza kulowooza nti Bobi Wine asobola okulembera eggwanga okusinga bo nga bamulaba bali ba intellectual ono kyenjenje talina namaanyi gasobola kukulaabantu ba Uganda lwakuba tebamanyiomukulungeri gyendi mukulembeze nga baddoola babadde baagala bifo byabwe okutegeera omwana bamukutegede kubanga batatandisa okubasimbaaaaanamboze kyekyamutunamuga nti mukono oba oyagala oluba tuyagala tujja ewa erubaga kasiba nti tujja wano nga mukampala district tuleeta latifu abamulaba tava kwani ku Bobi Wine ate nga ttiimu gyalina mukampala no Bobi Wine ne sebagala ngaze lazima Lukwago aba agenzi kakati ekyabatwala eruzira okunonya ku Bobi Wine naye ngaemitima gyabwe olutuva Bobi Wine lwe gajja ekyali aluwa twakiraba ttiimu ya Bobi Wine yaluba abawesigi nga baga temuliwo era kukakata besigi beyakola aluwa tebyaliwo yakwata kyakusatu nolwekyo nze gamba nti era singa Bobi Wine banamuleka ate nze nga NRM nze Bobi Wine banyenya besigi manya nti kijja kuba wangula bonna Bobi Wine kagezaako okusindikiriza besigi bwatu yenajja bwatutukamaze abantu ba Uganda si basiru abayinza okuleka Pulezidenti Museveni ni balonda Bobi Wine kisoboka era abantu abazze balonda Pulezidenti Museveni wano bavubuka bazze bamulonda si bakadde bokka akalulu akatabeera nga mubavubuka kali luddawo era abadde afuna obulwa abadde abujja abadde afujja kubakadde bokka njagala kutegeeza mukulu Hassan wakati wa besigi ne Bobi Wine waliwo omuwaatwa munene okusinga okukifula munene nnyo okusinga nekimulaba
ekisokera dera musebe both basically abadde azaluka candidate chenga ayagala kwesimba wa okuleta muliyati nakoba mugisha mtu yali amanyi ayagala kwelwa kumulya kwesimba wa amazo kubikola mugisha mtu agenze amuliyati taina kirozo cha kwesimba kwa president abadde mu struggle kumali kisira bali abafilisiti bakugamba ngagoba kama tagenda afuka mire bobu wai besige besige alete ekyo kubi tuli mu nkola ya ebina bya bufuzi omuntu aina ekibiina ekiwandiise ekina ekina abakulembeze yonna gye bali ekibadde n'ababaka mu parliament agenda afuka mire abeere mabega wa bobu wai bobu wai aina ki ekibiina kye bakiyitaana besi alekewe ekibiina kye nga abadipi bwe bakola nga bobu wai mao bwe yakikola n'abandi n'ava mu dipi n'agenda agoberera amama mbabazi besi omusuubira okukola ekyo alekewo FDC ebadde eruubirira okutwala obuyinza agende mu mabega w'omuntu atalina kibiina atalina nakyo namulandira nagumu ekyensuubi wadde haji nali mutadde ku lukalala lw'abantu betugenda okusiba nga tumaze okukwata obuyinza olw'okwogera obulimba naye mu kisiibo omwoyo yamuseeko tebabeera haji simanyi nakubikulira kuwafunye kisiibo kino ramadan tebabeera kugenda wa Bobi Wine ne bamufukaanirira bakolagane abo bonna abali wano mu Kampala n'emiriraano bonna bali tebadda Bobi Wine yabadde agenda bateekako tabo omudumu ne bamwanguyira mangu nnyo ne bamwogereza bafuke bamukago oluddewo nnyo leka ono era Bobi Wine kaageza kino kaageza n'agamba nti bannange ebyonna byonna byonna mbitadde wansi mugoberere besigye Bobi Wine gye bali mu China talimanya libatuyozige Haji Kamya ow'ekibiina ekyabannaffe aba NRM gye bali mu China talimanyanaye nga bategeezeza ti ono omusajja ali wano musa musajja wa bigaani bayupisa babonyabonya ense abantu baali bakaba okugoba obotereza bidaanisa yamukolaki amuvugiriza bwatu tulina eddakiika ttaano okuva ku era nzijawuma era nzijawuma nga bwe yagala okuyisa waawo njagala na ompeeko komenti yo ku nsonga eno nti nga olwo bagamba nti ekintu kyo kiza okuba kifudde nga kyakatandika omuzungu kyagamba kyayita dead on arrival nti even before nga tebanatandika kwogera kufuna joint presidential candidate abantu obwongwe buli biased already aba nalabye nnyo nalabye Abed Bwanika nendaba ne Mike Mabiki nga waga nti